tuli ready, tugenda zanya our best, eyo gye tugenda okuzanyira. Si kuzanya kwokka, naye tugenda sisinkana abantu abapya, tulabe engeri gye bazanyamu naffe tufunyemu eky'okuyigirako. Era ndi musanyufu nnyo essaawa zino eno, kubanga ngenda fuluma eggwanga eryange, ngende ngirepresentinge mu ggwanga eddala. Nebaza essomero lyaffe okusobola okuteekamu ssente okugenda okuzanya, era nebaza bakoochi baffe basobodde okututendeka, era twetegese bulungi, era tusuubira okufunayo ekyamaanyi mweno tournament. Tukiikiriddwa abayizi 5-2 nga bava mu masomero gano wammanga: Kibuli Senior Secondary School, Seroma Christian High School, Mbogo Mixed School, Mbogo College School ne Mbogo High School. Mizannyo egigenda okwetabwamu abayizi baffe kuliko basketball, kuliko table tennis, kuliko tennis, waliwo ne ttiimu ey'eggwanga eya athletics. Tubakuutiza nti gye bagenze eyo balabe nti bakole n'amaanyi okukiikirira ng'eggwanga, ate batukiikirire bulungi, ate bakomewo wano, tujja bajaguza nga bakomyewo. Kye baba kifuniddeyo kyonna tujja kiserebratinga nga bakomyewo, kubanga tujja kuba tumanyi nti bataddemu omwoyo gwabwe, anabazanya nga bataddemu 10 ku kinaakyo.